Saba polisi wa Uganda John Martin Zoko Chochola alagidde basajja be Ebyamu okwambala obukookolo ku maaso nga bwe gwali mu kiseera eky'okulwanyisa olumbulege lwa COVID-19 okwerinda n'awokera w'Ebola yazinze eggwanga. Saba polisi Chochola olwalira ayongedde okuyisa ebiragiro ebijja ebinayambako okutangira Ebola mu polisi era abadumira polisi mu bendobendo lya Rwenzori East ne Wamala abalagidde okukendeeza ku muwendo gw'abasibe mu bunduuku lwa polisi okuyambako okutangira okusaasaana kw'ekirwadde. Ocho lidala abudde basajja be obutagabana byambalo na yadengato era kisaliddwawo omuwendo gw'abasirikale abalina okukolera ku poliisi ez'enjawulo okukendeezebwe nga bwe gwali mu kiseera ky'omuggalo gwa COVID. Abasirikale abaweereddwa amagezi okubeera abeegendereza ku ngeri gye bakwatamu abantu naddala abavunaanibwa emisango n'okwoza mmotoka ezitambulirwako abantu nga bakozesa jjiiki. Omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Nanga ategeeza bannamawulire mu Kampala nti ebiragiro byonna ebiyisiddwa byakusibwa mu nkola era abasirikale abataabigoberere baakuvunaanibwanga. Ebyonga bikyali bityo polisi mu Kampala n'emiriraano ekutta omubbi kondo ogwemaze ebbanga ng'eyigga bwe musanze mu kivulu ky'omuyimbi David Lutalo. Omukwate kabuye Darlene Ngona ya abadde yayita Mukasa Henry yabadde akulira akabinja akamanyiddwa nga ekigaali akabadde kefuze ogw'okunya kulanga essimu z'abantu mu bivvulu by'abayimbi. Ebyunga bikyali bityo ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority NDA kirabudde abasawo abajjanjabisa eddagala ery'obutonde obutakemebwa kwerijjira ku kirwadde eky'Ebola ekyabaluseewo mu disitulikiti y'e Mubende. Bino byogeddwa mu kubangula abasawo be abajjanjabisa eddagala ery'obutonde mu disitulikiti y'e Kakumiro mu kaweefube National Drug Authority gw'eriko okubangula abasawo bano balongoose ku mutindo gw'eddagala ly'ekinnansi. Akulira abakozi n'ebyemirimu mu disitulikiti y'e Kakumiro Byekwaso Frederick alabudde abasawo bano nti newankubadde banoonyereza ku ndwadde ez'enjawulo kyansonga bwe basooka ne beesonyiwa ekirwadde eky'Ebola okwewala ebiyinza okubatuusibwako. Temuyiiya kyo kintu kibi nnyo mweddeko abali Tanzania abeewaffe bano bali ludda wa ssebo naawe olina kutandika engeri eyo bali bano batukola musinge mpulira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 mpul
Dwachi ali mwebye vyedda. Atende dakala yechina asili ya amani nyo. Nyo olubuda diodi li first class. Kubanga nabali mwebajabi libye mwebatuwa vyebye chizungu. Mwchisera chino tukuzayo ku polisi ya Uganda nga Freddy Enanga atangaza kubira girebija ebisi duwadu sabadumizu wa polisi ya Gwanga John Martin Zokoti Ochola kusonga yo kutangire chiruwa decha Ebola omubadde n'okulagira basirikale bonna okwewala okuwanyisiganya ebyambalo n'okuddamu okwambala obukookolo nga bwe kyali mu kiseera ky'okulwanyisa COVID-19 olw'okwetangira olumbulege olwazze. Basirikale balina okulaba nti emisango emitonotono oli ampandulidde dusu simanyi avumye asozeza obusango obutonotono busigale ku LC n'abakulu mu bitundu tuleme okuleta omujjuzo. Tujja kusigala kugira emisango egy'amaanyi egy'ekinnaggomola ettemu obuliisa amaanyi obubbi bwa kkondo n'emirala. Freddy Enanga era atangazizza ku mubbi kkondo kabuye Darlin ng'abadde yeeyita Mukasa Henry agambibwa nti yabadde akulira akabinja akamanyiddwa nga ekigaali akanyaga ensimu n'okubba abantu abagenze mbivvulu by'abayimbi. Banabadde bamanyi okutaayiza abantu abatambuza ebigere okuddayo waka mu bitundu bino eby'Ekyebando, Kawempe, Gayaza Road, Bombo Road, Lugoba ne balyoka bakozesa bupeva. Badde bakozesa emitayimbwa, badde bakozesa ebiso okunyakula, okutiisatiisa, okunyakula amasimu ne handbag ku bantu ababa baddayo n'okwasa endabirwamu ez'emmoroka ne balyoka banyagulula ebyomunda. Ono oluvannyuma lw'okukwatibwa yatulaze banne abamu abamyuka be awerera ddala mukaaga kati betwatandise okuwenja.
Kooti enkulu ewoze saba Kalintalo eganye okusaba kwa bakaba parliamenti Alan Ssewanya ne Muhammad Ssegirinya abaali basabye bakirizibwa okubaako kibanukula ku nsonga y'abajulizi ba gavumenti abagala kooti n'ebawa obukuumi. Omulamuzi Alice Komuhanji ali mitambo gy'omusango guno mu nsala ye agambye nti kikontana n'amateeka g'ensi yonna era kya bulabe nnyo okukkiriza abavunaanibwa emisango eminene obwenkaniddaawo ate okwegattako kusaba okw'omujulizi ng'ayagala okuweebwa obukuumi. Omulamuzi Komuhanji anokodde endagaano ekwata ku ddembe ly'obuntu eyakolebwa mu kibuga Roma ekya Italy n'agamba nti omujulizi yenna kavuna asaba obukuumi kooti eteekwa buteekwa okukola ku nsonga eyawatali kwesisigiriza. Bwati omulamuzi Komuhanji asazeewo nti nga 29 omwezi guno lwagenda okuwulira okusaba kw'abajulizi abe 17 gavumenti beyagala okukozesa okulumiriza ababaka abo. Ssegirinya ne Ssewanya n'abavunaanibwa n'abalala 5 emisango egyannaggomola omuli obutemu n'okugezaako okutemula obutujju n'okuyambako mu butujju nga gyonna gisimbulizibwa kutemu ery'ebijambiya eryakyaka ennyo mu bendobendo ly'e Masaka. Abasawo malwaliro ga gavumenti mu disitulikiti wa Kisobala ajanye olw'omusaala gwe bamaze emyezi egisukka mu ebiri nga tebagulabako. Omusasi waffe Ssaalongo Charles Kauma Masembe katuwa ebisingawo. Bano abatagadde kwatukirizibwa mannya gaabwe babadde ku dwaliro lya Namayumba Health Center 4 mu nsisinkano n'omubaka wa paliamenti omukyala owa disitulikiti ye wa Kiso Betty Esonaluyima. Bamutegeezezza nti ekigambo ky'omusaala embeera yaabwe mbi nnyo, basula bubi ate nga abasinga obungi bepangisiza bava oluusi ng'endo mpanvu kati nga n'entambula yennyini kati bakyagirina era nti kino kikonzibiza emirimu era kino kibakoze bubi nnyo. Era omubaka Naluyima ategeezezza nti kino kimukoze bubi kubanga ebintu byomusaala minister ne saba minister bali bakakasiza nti abasawo tebagenda kuddamu kukaba mu nkola efaanana ko bweti. Naye mbwangu ddala twetaaga ministry ya public service surveyo kuba ensonga eno emabega keera yajja ku floor ya parliament. Prime minister n'atukakasa abakozi bonna emabega kaawo nti bafunye emisaala era n'atujjukiza nti emisaala gye giweebwa priority, it has the first call, nti giweebwa enkizo mu ebyo byonna byonna ebikolebwa mu ggwanga. N'ekyewuunyisa nti ku ssaawa eno w'otuuka ku basawo nga si ng'ambo ng'abasawo batwe gambira nti naye bali mu buzibu kati giweze emyezi ebiri n'ekitundu tebannafuna musaala. Ekyo kimenya nnyo abasawo mu bugubi bwe bakoleramu okuba nti okusaawa eno tebannafuna musaala. Nja kusaba ministry ya public service mwangu ddala eveeyo ejeraba obuzibu bwe buvudde. Abasawo bano be bamu bategeezezza nti yadde obwakabaka bulwanyi okulaba nti amalwaliro gafuna omusaayi ti naye bo ekigambo ky'etterekero ly'omusaayi tebakirina, ne basaba abayambeko okubategeereza abo balina obuvunaanyizibwa oba disitulikiti oba wa bafune etterekero omusaayi. Era Betty Esonaluyima nga yeebaza obwakabaka olw'enkola eno ey'okugaba omusaayi abakakasizza nti agenda kulwana okulaba nti bafuna amaterekero ag'omusaayi. Twetaaga tutuukire ne ministry ya health okuba nti amalwaliro gaffe nga gano agannamayumba n'amalala tegalina fridges eziyambako mu kutereka omusaayi. Jjukira nti abakyala bangi ffe tuba tuzaala twetaaga omusaayi ne guba ku standby. Ate neebazaamu Ssaabasajja Kabaka ne gavument ey'Emmengo etukubirizza buli kaseera okusinziira ku masaza gaffe okuba nga tuwaayo omusaayi. Bangi tukikoze n'ate kyennyamiza okutuuka nti omusaayi newankubadde guba gukuŋŋaanyiziddwa naye tegulina we guterekebwa. Kula CBS Kauma Masembe wano Namayumba. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe ly'okusazaamu obuvunaanyizibwa bwo obw'okweyimirirwa obw'okweyimirira omuntu nga munnamateeka Hakimu Ssempagala bw'annyonnyola. Kino osobola okukikola ng'otegeeza kkooti eyamuta ku kakalu kaayo nga bw'otakyayagala kubeera mweyimirizeewe. Era singa kino okikola kkooti n'ekikkiriza, kkooti esobola okulagira omuntu oyo gwe weeyimirira aleete omweyimirizi omulala akuddire mu bigere. Era kino singa kimulema, kkooti esobola okulagira addemu akwatibwe awoze ng'ava munda. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC kiwabudde gavumenti ya Uganda nti ekomeye ku bakozi baayo abawandira paalamenti y'omukago gwa Bulaaya omuliro gwe kiteesa eky'okuyimiriza okusima omudumu gw'amafuta. Paalamenti y'omukago gwa Bulaaya yalumiriza gavumenti ya Uganda n'eya Tanzania nti zityobodde nnyo obutonde bw'ensi mu nteekateeka ez'omudumu gw'amafuta era neetegeeza nti waliwo n'okulinnyirira eddembe ly'obuntu mu bitundu omudumu ogwo gye gugenda okuyisibwa.
Mulukungano la bannamawulire otuuziddwa ku kitebe kya FDC Najjana Nkumbi, omwogezi w'ekibiina ekyo Ibrahim Ssemujju Nganda, agambye nti gavumenti eva mu kwekangabiriza n'okuwanyisiganya ebisongovu ne bakyeruppe etule butuuzi ku meeza ebisobyo ebigonjoole nga bukyali mu kifo ky'okunyigiriza abantu ba bulijjo. Ensonga lwaki tuwagira Paalamenti ya Bulaaya, European Union, yagambye nti waliwo ebitagenda bulungi, waliwo okukosa obutonde bw'ensi, waliwo okutyoboola eddembe ly'abantu, ne wabaawo n'abantu obutabasasula ssente zaabwe ezijja mu ttaka lye babajjako. Mu kifo ky'okusasula abantu nti bagende beekalakaase ku ofiisi ya kibiina kya Bulaaya, European Union, n'okuwemmula bakozesa olulumi oluwemmula nga bavuma abazungu, tulowooza nti baali badde buli nsonga gye batugambye nga tugamba nti eno yaggwa, eno twagimala. Kyekye omuntu alina obuvunaanyizibwa kyakola, ne si kweyambula nga bakugambye nti waliyo okutyoboola eddembe ly'abantu mu kitundu ky'amafuta. FDC mu mbeera y'emu erabudde bannayuganda ku bulwadde bwa Ebola nti baleme kubutwala nga bwakubalaata nga bwe basooka okukola ku kirwadde kya COVID-19. Ekintu ekyo twakiraba nnyo mu biseera bya COVID, gavumenti yamukwata bubi naffe netuleetera omukwate bubi. Nga kasabaga nti omuntu alina COVID abeeranga alina kyabbye enduulu ne zivuga, ne bayita poliisi, amagye nago ne geefuulanga agali mu lutalo. Omwala baawo ekayunga nga bagambye nti omuntu wa COVID yeekwese bamugye mu siringi. Omulala bamukwata n'emmundu eruweero ne bateeka ku mawulire wonna nti gonna nti tukute wuno omulwadde wa COVID tumusanze eruweero, ne kireetera abantu okutya nga basobola n'obutagenda mu ddwaliro. Twagala kuwa gavumenti eno amagezi. Obulwadde bwa Ebola twalabye yayise dda abasirikale Lieutenant Colonel Chobe, nti kamanda wa incident, tebabukwata nga bwe bakwata Ebola ng'atandika. Kijja kuleetera abantu okwegalya amayumba gaabwe bafiireyo oba balwaze n'abantu abalala. Abatuuze ku kyalo kyabi mu ggombolola y'e Kawanda mu disitulikiti y'e Ssembabule baguddemu entiisa mu otuuze munnaabwe bw'asangiddwa mu nnyumba ng'afudde mu ngeri etetegeerekeka. Afudde ategeerekeseeko lya Ssemujju ku myaka 7 ng'abadde mukozi mu kibanja ky'omutuuze kya Uzuserimba. Ono nga ku nkyalaleero abadde mulamu Katebule, era waliwo n'abatuuze abagenze ewuwo okunonayo enkumbi ng'atemya bukofu. Ono alabiddwa abamu ku baana ababadde bavudde okulima ne bagenda w'abadde asula okunywa amazzi, kwe kumusanga ng'agudde mu nnyumba ye nabo kwe kuyita bakadde baabwe abamutuuseeko okumwetegereza nga mukalu wajjo. Nze Jamila Nampijja, tukedde ku makya nga tujja okulima, ne tuyita omuzeeyi n'aggulawo n'atuwa enkumbi ne tugenda ne tulima. Kati abaana ne bakomawo okujja okunywa amazzi basanze agudde, ne bampita ne bangamba, maama jangu olaba omuzeeyi agudde, ne mbagamba abadde ki, ne bangamba agudde, ne nzija ngenza okusanga ng'agudde ne mpita mwami bbanji, ne mugamba jangu olaba omuzeeyi ndaba ng'afudde, najja nagamba butufu omuzeeyi yalabika afudu. Manya Seremba Charles andi mutuze we chabi kwenye chikangabwa nga nino mukozi wanga aitibwa Ssemujju, nga nkedde ku macha ku mirimo jange, nga ne Ssemujju oyo abera mu kibanja kyange nga nkolera emirimo, era yabaguliddewo bulungi nnyo n'abawa enkumbi ne bagenda okulima. Poliisi okuva Ssembabule etuuse mu kifo kino omulambo n'egutwala okugwekebejja. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanira. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gyeyune okuva mu Yuvra Ebanda. Tiimu ya Uganda y'omuzannyo gwa golf egenda kukiikirirwa abazannyi bana mu mpaka za All Africa Amateur Golf Championships ez'omwaka guno 2022. Empaka zino zigenda kubeera mu kibuga Hagada ekya Misiri mu kisaawe kya All Corner Golf Club okuva enkya nga 27 okutuuka nga 3 omwezi guno. Tiimu ya Uganda ekulembeddwa omuzannyi Ronald Otile, iyaka wangu nepakaza Uganda Amateur Open Championships emirundi esatu. Abazanyi abalala bali ku timu ye Titus Okwong, Colin Zajedra ne Emmanuel Jakisa, era timu eno yatuuse Misiri ku lw'omukaago oluwedde. Ate omutendesi wa timu eno Flavia Namakula ne president wa golf mu Uganda Moses Matsiko begase ku timu eno olunaku lw'eggulo. Ensi 16 zisikakasizza okwetaba mu mpaka zino okuli Uganda, South Africa, abategesa ba Misiri, Kenya, Zimbabwe n'ensi endala. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze.
Saba polisi wa Uganda John Martin Zokoti Ochola alagide basajja be baddemu okwambala obukookolo ku maaso nga bwe gwali mu kiseera eky'okwetangira COVID-19 olw'okwerinda n'awookera w'Ebola yazinze eggwanga. Ebyo nga biri bityo n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo mu gw'eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority kirabudde abasawo abajjanjabisa obutonde obutakimibwa kwerijja ku kirwadde eky'Ebola ekyabaluseewo mu disitulikiti y'e Mubende. Kooti enkulu ewozesa Kalintalo yeganye okusaba okw'ababaka ba Paalamenti Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya abaali basabye bakkirizibwa okubaako kye baanukula ku nsonga y'abajulizi ba gavumenti abaagala kooti n'ebawa obukuumi. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Sinsubuga agunde gundo omuteregga.